abayo PDF musoke muulire kino ekintu lwaki mukkirizo bajoga bananga munyambe ka abaana ba UPD abaana ba ba UPDF n'abakyala ba ba UPDF njagala okubuuza mu abakuuma abakungu okuuma otya omukungu n'atambuza omusimbi gwa gavumenti ogutalina makulu n'okuuma nabbanja nga gwe ssebusa yeggunda n'akwata ssente n'asimbya abantu ennyiriri n'abagabira mutwalo n'omukuuma n'agaba omutwalo nga gutunaba kulya kyamisana ne kamunguluza akukutte naye omusimbi bagutwala ne bagutambuza gwe n'okuuma omusimbi ng'abaana bo ewaka empale ebiraka biri nakyo waliwo ekiraka ekiri nakyo nze neyambalako ku mpale ng'ekiraka kiri nakyo ng'emabega waliyo amaaso nga bw'ova ku mpale bw'oti oddira ddala ku mubiri naye ng'eno ye waba walamu eno maaso ye waba walamu naye n'emabega ng'oba otudde awo okolako oti ensoloso zineekuluma neekulumira ddala ku nyama bwetyo. Aya mama chichi ensoloso zennumi ensoloso zitonji kati ensoloso zobadde ozikola muki nayo kakurata ku kabina na omanyi mama wange yali mukwano gwange ng'agira afuyira osirikawo mama teka ubulaka stone waliwo olumu wakka waliwo ekiwuka bakiyita wakka kinene kiringa kaasa kiina obusagwa bwe kikuluma ne batekawo bulaka stone yakwata wakka yannuma ku kabina kwennyini ndi mutabani wa UPDF nze gwola abaana ba UPDF empale bazikuba ebiraka n'ebiraka tebiriiko naye n'okuuma omuntu n'atambuza omusimbi gw'omuwi w'omusolo nga gwe weeyayuuya bakyala bammwe tebakyala bakyala bammwe tebakyaza kuba tebalina we bagenda kutuuza bagenyi tebalina byakwambala naye aba UPDF mulina amagezi mu mitwe n'ovuga bboosi wo n'agenda n'asasulira omwana we Buddo ng'omwana wo ne ku kyalo mu kasomero kali akabunjako primary school teyanywedde buugi omwana we asomera mu bonna basome asasulayo siringi kasanvu za buugi n'akasanvu kakulemu okusasula akasanvu kasasulamu emirundi mukaaga naye n'omuwerekera n'atwala miliyoni nnya ku mwana owa nassale ng'alinga asasula university gwe n'otuula naye mwe aba UPDF kamba bwe mba temulinaamu magezi myaka 36 gye mumazeeyo nga temulinaamu magezi mu mutwe kababajoge mukyemugamba temulina kyemulabye temulina kyemwegombye Museveni yatuula mu woofiisi y'Obote ng'amusomera mawulire Museveni yabeerako naye omupakasi n'atuula mu woofiisi y'Obote ng'amusomera mawulire sebo ng'Obote ajoga ono n'amugamba ati bagizengu hariho koko namusomera amawulire ngo lyali wali ku mindi Obote yali anywe mindi ng'ali ku mindi ne bakyeta okuleesa okutembagaza engungu ali wali atembagaza engungu ng'ono amunyonnyola ebibadde mu mawulire gonna ngabo agambye bw'ati Musizi agambye bw'ati Uganda eyogedde agambye bw'ati munno agambye bw'ati Museveni n'abyegomba n'abituukako n'abikyusa Museveni ne yeefuula bw'ati yali asoma amawulire n'abeera Minister of Defense ajjirirwa nga anaasesema olwo ajjirirwa naye Obote mukama akusese mukyo Obote mukama akufuula enku Obote gy'oli yonna bw'oba oli mu ggulu mukama akuwanuleyo bakuteeke wali ofuuka olukwa oluyokya mu ggeyeena okwata otya akasajja ke wali omanyi n'okawa Ministry ya Defense okwata otya akasajja kw'omanyi bwe katyo akasajja akali akabi n'okateeka mu State House okusoma amawulire geggwanga kakusomera amawulire akasajja ko ne keegomba ne kagamba kagamba nze nkusomere gwo owulirize kati ssebo nako bakasomera mmwe kyemugamba emyaka egyo temulina kyemwegombye ye bwe yatuulawo bw'ati n'alaba ebintu n'agamba nedda ssebo nyina okutuula mu eno entebe ye yagituulamu wabula mmwe mutudde emyaka 36 Museveni yamufugako emyaka 9 Museveni yagwa eddalu nga nakkiriza dikiteeta myaka 9 okalakata banno gumu 2 3 9 ng'oli ku banno okalakata yakatukalakata 36 UPDF mutudde UPDF mutudde kwagamba ffe tetwazaala Rwanda ye yazaala abaana Uganda teyazaala ndi mu security alert
naye nnyino gigaziya ennaku eri ku bamaama bange bamaama baabakyala ba UPDF ennaku ebaliko ebayonka obutaaba omusanga nga mwana muto wa myaka 26 naye nga bw'omulaba ojula kumugulira kagaali k'abalema bambi maama tuulako wano bwe badduse ne bagenda mu biyumba by'abawarabu ajja ku TikTok n'alyoka ateka mu enkwata bulungi Baby nkwata bulungi n'ogambani nga yali wamuka UPDF naye kati ayina ettamali ayina omutwe gulinga ogwa munyagwa naye mu munyagwa mumanyi bwenkana ali bw'ati talina nsingo talina bulago yenna akkirira lumu bw'ati ensingo yenkanankana n'ebibegabega munyagwa bw'oba omuzanyisa naye ng'omukyala wamusanga wali wamusanganga mu barracks nga agwana kuteekako cupa naye nga mulamu nnyo naye nga agwana kuteekako cupa wabula mmwe mutudde wabula UPDF mutudde mulagira ddala nti Uganda teyazaala Uganda yazaala oba teyazaala mmwe kambabuulire Bayibuli egamba bweti Katonda talokola na jeddene Katonda talokola na jeddene naye UPDF ngenda babuulira enjiri bwe mwe temuwulidde enjiri eno mmwe mulimanya mulyevuma mweka kwegamba gwe obonyebonye n'omwana we abonyebonye gundi abonebone kitange yakube mundu n'abona bino n'atabizuula n'embonaabona nensoma primary emyaka 20 primary nenjisomera emyaka 20 nkugambe waliwo omwana w'omugagga bamuyita Fred Mirundi mutabani wa Mirundi nasoma naye P1 P2 n'agenda n'atuula senior 6 n'akomawo nga ndi mu primary genda y'omubuuze kawumba wali buwama Grinda yomubuuze Fred. Nagira nasoma nabera lekichara. Abadde ye yavumbula omwenge gubaita munu bagalaga. Ogwo katongole mutongole gwe yalinga alanga yasoma bya kutambula mwenge. Emakerera atabudde omwenge mujisimanye jini wala jisimanye bichi uyu mwana we wafe kucharubu amate mujizanyisa mulekera okudda mu kuzanyisa buwama. Namalirize makerere nga nze ndi mu olevu olunze nange olunga negaganule olunga muletera tabo nange ne nyingira secondary abale kichala nga nze ndi mu esifo why kitange wa UPDF naye nange ne chinsika nga njagala yingira UPDF nange omwana wange akube empale ebiraka nze nayambala uniform yesomero okusobola kufuna uniform yesomero njambale nga ngenda kukola PROE fe twasomeranga mugazina zina Ne bakuwa ekisweta n'okizingazinga bw'oti obudde bwa mpewo oli mu gusweta gujampa toyina nawe ojirira n'oyambala esweta ng'erimu twini wanu ne bwe weerabira empale osoma nga ne bwe weerabira empale osoma ng'ogusweta gukoma eno nga ba invigilators tebajja kunzikiriza kutuula mu kirasi nga sirina uniform ne nyambala uniform nga ndi mu P7.